esanyu lino lyola balivudde mbakadde bafe abatuzaala mpulira bamaama ne bataata otyo abayonsa jjuzo oyo otyo abaamulera mpulira era zengalo z'owulira ennyingi ezibituusizza obuuyi buno weewa Bendo batuzingidde buzingizi nkateemu okusobola okwetikka byonna bino by'olabako mu maaso go mpulira naye waliwo ebyensonga bye batugambye nti jjo tubikooneko bukoonyi ye kubanga omwana omuwala Ruth mpulira talina kabi konna ke yali atukoze mpulira kubanga mwe twali tetulinabala bwe twasooka kulaba Ruth era bwe guli olwekyo katusooke tutuukeko ewa Ruth otyo tumwebaze ebiramu by'olaba bye tuleyise mu lejjalo Mama omulungi ennyo kanyo birezi nakabutuzi mpulira maama wewa atuzaala ow'ente yamutumidde agamba nti mukulu munna abeere bulungi mu nteekateeka amiina singa abantu bangi bagoba ddiiru ne zisala naye gwe tukwebaza ogobya eddiiru n'efunirawo enjawulo yo yeeno giryanga ensi yonna era kale kakati esebo rose Shalta yeyakoze mukudizayininga omwana n'omuwala tukubeko engalo nyingi n'abaana abo boola bonna ababadde wano kale ensebo kale tugende senta paneya mpape wesengeja kusigala kudero kumbibiri negwako fuso negwako kati trela ebadde enoonya bwekyukira munoonye mu parking abasirikale babalagirire ogiwulira kibadde ekyali namagoma kukumu ndabye nnyo kubanga nja kuwubaayira nnyo mu ggulu kulwaki ngayogera amazima ndi yoku omu oku naye era mukulu eggulu eggulu weetaaga olyesunga empola ate oyinza okusanga oyinza okusanga nga nze kyendiko mu nsi kyekinampeesa okukuuma emiryango gy'eggulu ekyokulimba n'olwekyo oyinza ate obutampitako okutuuka mu ggulu nga nze ndi ku mulyango ng'okolawo oti nze ngamba abagendayo n'abagenda eri muliro twale kubanga oyinza okyesunga nga nze musirikale waayo gw'olisangawo ebigenda byonna birabo byammwe kale bijja kugenda lumu nessenga essebo ate awo woolaba wonna otyo tusiimye busiimi mpulira tuleese ekibbo ky'ensalwa ekyalo namagoma kinyuuka evvumbe abange nga tusiimye tusiimidde ddala ate tuleese omugonzangalo ogwo nakyetengu otyo maama yagenze mu lusuku oluto mpulira mukulu n'ayonjayo eryo lyalabye nga ligwanira bakulu banne nga tweyanziza ate nno twakoze kaki omukaduli kikonko wano w'omulabira ku kyeŋŋenda okuzaako ebyo bigaji biriwa biri ebiri mu macupa bakamulabikamule mpulira okuba bukubi kabonero ndi paatiri mwana ne mwoyo mutuukirivu ng'otutobaza mawuggwe bange nga tweyanziza tweyanzituukirizibwa nga bali wansi myaka 18 tuleese empeke ya nabbi muhammadi sallallahualihi wasallam mpulira haaji ono yatugambye nti omwezi omutukuvu ogwa ramadhaani gutuuse netugamba ate lwaki tugenda mu makulu mpulira ng'omwezi omutukuvu ogwa ramadhaani gutuuse mpulira netugamba nga tetuleese wali mpulira eyo ensawo emu mujagirya mu kisiibo kyonna ey'okubiri muligirya ku yidi ate mukama akoze ekyamaanyi kiriwa andi buli omu kyaba nakyo kyeraga nakyo n'omwazinyi yeeragana luba omwazinyi bwatuuka akwatako olukwati bwati n'atunula mu kibbula n'atandika ambo nalubaza oluki oluba kwakutte bagamba allahu akbar abeera allahu akbar nonaze sinaka zalufu ku lulimi nawulange yagamba naluba oyowolokoso ate bwaggwawo mwazadde joze mwamaze okuzaala kujagana nga gozadde tali ku mpingu ekyamazima agatatikambagga oyo sukaali olugwamu babba ensimu zaffe twaziwandiikidde ddala kulukutuyooku zezozendaba ezezo eziriko namba zammwe emu ya joze emu yange ajazekuba najijjeko lwakuba nkyayogera sebwe tuleese enkuuma butonde mpulira naye buli ddiini n'ebyayo
Mpulira. Omkaluliki yekaya achasinza okugumya. Akola ati. Abera na walako woli. Aha. Na akutandikako. Ati. Ati katugeze. Eh. Ngoyo wa kamera ye yafudde. Aluwechevu. Senga tindu mbeza mani. Hale mnanga fana nye mwa abidika. Niza kugenda kwa msajia kwe kuzike. Kama kono soka hiyo. Aha. Nyakaranda me wali genda. Aha. Nenda mkulu. Mkulira. Omukaduli chiyave ila wala mwati. Nare ngele kasingoyo tugezera yu mfuwa fachari. Mm. Abele no natanika. Atia. Oli mkeste cha manjina vili kunsi. Mm. Na sura moru yimba. Yimba chi. Fuba. Fuba. Nuge umutuwa fuba zuku kena inga tazuku. Awe njagali wa msiramu. Aye lukuteka mjeneza yangu. Ngateka moru kudalira. Yimba chi. Baba kuselengesa. Naruleta. Atia. Amma haba daina ina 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 ina. Ah ah. El interview de la mumi. Ahí va inna ilahi wa inna ilahi rajiuna. Ahora va inna ilahi. De la mumi va a ver a ti, a ver a ti, a ver a ti, a ver a ti. Unyoli musezi. Siri musezi. Banam, na era de unya. Omusiram mazibunya. Omuntu bamutwala gye bamututte otyo nga batadde ne kamwana ndani bakubye olutabu eruti era bwe kibeera kubanga kyalagirwa mu nteeka yaffe abaisiraamu aha kali bwe bakuleeta ne bakuteekayo mpulira bakakasiza ddala n'oluba luno olutadde ku pilo yatakozeyo mutaka mutwavu kikiri ne bassaawo olubaawo ne bakuba akadongo aha akantu katono nnyo bayinza okkanyigamu omusajja omunene noga ye bagenderedde ki na ye munange natyalumu imamu kumala okuziika omusajja juma yali musajja munene bamunyigayo bunyizi bamukubira akadongo tuziise kino ekinnya ekisooka ne baleeta imamu nadda waggulu n'atandika tusaba ayi allah jala jalalu omuntu wona agenze omugaziirize kabuli yeyo nengamba omulimu gw'okugaziya kabuli lwaki mwagulekedde allah ate abaddewo nga musima akafunda bweta atandika mpola bakugjayo wali oli mu kesi tokyamanyi biri ku nsi nasuulamu oluyimba kitaffe tuwayo gyoli omwana wo ye basi nogamba gwe bulijjo weraka mu kesi nga obuliri bwe otomanyi we buli kali bwalowa okusitudde bakutwala nasuulamu olukumalamu essuubi ani ffe tugenda mu kibuga ogenda okulaba ekibuga muweta ku lusebenju muli zemmanyi w'ennyumba muli mu bitooke mu bikata bya lumonde waliyo nessere nogamba ekibuga kikino omutali yadde oluguudo atya era kakasizaawo ng'ogenda oluyimba balusuulamu nga baketi kakesi ba pa luyimbaki n'omanya nti ono talidda o siriddayo siridda nyuma ngenda maso anoolikomawo nze nakakasa muzeeyi yatukalakata muzeeyi muzeeyi mulimba kyamaneero si wano ewaffe atukalakase emyaka amakumi aga n'omusobyo ameka aga n'omusobyo naye muzeeyi mulimba tatuvaako akyatukalakata ate oba okumanya ebintu bizibu nze era ebyokwesimba sisobola bigendamu lwaki nagezaako omulundi gumu lwe nesimba ku muzeeyi mulindwa abantu batugwanyano naye baba tebatwagala abamu ate lwaki aya nabirabira kalulu kakusimba mugongo kaali katya nze nga batuuka bampaga okalya gwe waffe kino kiwedde kitulekere tugenda kwebereramu nategeera nti buli omu yebereramu mu ngeri ayaya tusimba abantu bana abaali beesimbyewo kulayini etteeka ligamba gwe yeesimbyewo totunula mu mugongo era wekibeera kakati abakusimba mu mugongo gwe be bakutunula mu gugwo kakati gwe n'obeerawo beezibwota nakeera ku makya ne nempangawo tuli aba bana ngenda okulira olwogoola emabiga tumutwala nomanya okalidde nemanya ninkalidde naye ate abaakoteeka eryo baakola binnyo ligaana buganye kutunula mabega terigaana kkutama kakati nange nakozesa akakodyo ako akokolaki akokkutama otya andi buli lwokutama bwoti akuli mugongo omukoonako nakanyanga kweyongerayo nenjirani nga waliyo kyempulira genda okukyuka bwenyi nga nowewange asimbye mwasimbye
Abakuru omwana oli abatumidde nnyo